twongera kadhalika wetutyo bwe tujja okukola najizi nga tusasula kulla buli kafuurin omukafiri kafuru mu busamize gyali mu balongo gyali nesaba alizimbye liri mmanju omuzikiti mu lujja si kulwanga mulaba tusabulye alitandika ebitundubaali alibisebise olw'okwewaka waliwo edduwa waliwo okufa ebidongo byetala bannange ensasula ya buli mukafiiri weetereze buli ayina essabo oli mukafiiri bakwepikira tulwe bali kusitula nga bakuwaayiriza bajja bakusomera La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Togenda kifuna mu kikafuwe kabuleŋŋane. Obadde onjoga kati weeyita baleeta bakuwerekera bajja bakuyimbira. Wallahi weetereeze ne banaaba tebakuyimbidde Mukama wajja kukwaniriza mu nnyaniriza ey'ekitiibwa. Naye bw'oteetereeze ne bwe banaasula nga bayimba la ilaha illallah ne bakomawo ne ku dduwa ey'40 ne bajja ne bazirya ssente zo ne bakomawo ku y'omwaka nga weeziri bannaafe bali tayaali okukwira muli mu kika kya maali akla lama paka lwerisaanawo era tebajja kusiima anti obawulira abazimeketa obawulira ababikisi ba kaashi bagande hey bo beeteefuteefu okukubba okujja okutulugunya ebintu by'abaana bo nze wange ssebo temujja nga nkweta mulanga da ewange temujja kuzirya muli ezabannammwe bwe ziriggwawo mulikoowa ate era ziina okuggwawo kubanga Allah yazigaba oidi kati muli ezi n'ente ezikyaliwo kameka nga abantu bagenda mu maka g'abantu abagagga okusaba edduwa paka lwe baalaba nga tebakyayina waakawambwa ne bagandya eneezaawo sikyaziddamu tuli baatuwanga 5 naye ogenda kati bakuwa 5 oba ssente zibaweddeko baatike n'omufu waabwe abaseeko bawulira baseeka bagezi ne mu Ramadhani babalamu amaka agagira ki agabitegeera naye baga seeka edduwa ya muzeeyi mu Ramadhani etuuse yakaninammwe mujja ne muyitiriza kati edduwa nnyina 8 ate zonna singa mwatandikirawo eri mu nnaku ezisooka zino enjabayaba kuba zino ezitulimu kaka tubattaamu egenda nve ku dduwa ya Marihimu Ahmad ngende ku ya Muhammudu ng'eno bakuwa n'essente n'emmere n'osiba naye naawe bw'obeera ggwe kati mugenda kumpa 200 eno omusajja agenda kumpa 5 oyo mugende mumukoleko nja kumuweereza Sheikh Rajab kubanga Rajabu ye yakwebera nakyo nti buli kaseera mutuwa Rajabu nti omulala mukeerangako sizoni ya Ramadhan ya Rabbi tujeesunga olaba naffe abatayabyayi tuyisa bulungi abantu imaani ziri nnyo ogenda okulaba akakutiya ka sukaali akuwadde ak'omukiiri ya Rabbi aina Ramadhan ejjaddi Ramadhan ya Ramadhan shahru mubarak nolaba enjala etuluma naye ng'emikwano abantu baagaliza bannaabe okulyako halaali kale sebo aga nti buli mukafiri ensasula yo gyewulidde kubeera mu jahannama kiri kubasaasira nti baffe bawona obulumi okujjako okubongera obwongezi buli kaseera okuba yawayo akapya oba kitegedde tiri kubakendeerezaako buli yenna eyeemanyi nti ofudde oli mukafiiri oba omuntu we yafanga mukafiiri yafa murutadi mwana yafiira mu maka musiraamu gw'omusajja atali musiraamu ye yakuwasa gwe wakafuwala n'ova mu bukafiiri n'ofuuka kafulumu bwo kulla kafuurin buli kafulumu bukafiiri tumwepikira ajje mumuleete maimuna wafiira otyo wajjofule
kule kefuri ntukwe pikira olwe pikira olwa kutwale wa Jofre simanyumpuri atiba seka bamule bagamba wai tumusali leo aha swala yote chusa busungu bwa Allah singa bubiranga swala yabo fira ba fira Allah bamanyi yaga yukhadiuna Allah muli mwa ba fira Allah wa huwa khadiuhum na yena kirizo bufere bwabwe na yenga mbutufu chajoba kula balowooza talaba ne batuula ewaka omukazi musamiza alina amasabo ne bajja mu dduwa y'40 ne basoma edduwa baba walimu bafera Allah wahuwa khadiuhum naabalika ne balya emmere yaabwe ekintu ne kiggwa naye ng'omuntu ye ali mu kkomera Allahumma Allahumma amin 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 omuntu oredde yali mukkomera mwe mulye emmere yammwe nga bwe mwagimanyiira mukkose embuto zammwe obesabo temulirengedde kati bwe twaziise eggulo wasomekawo edduwa ate namwe mutuyambeko bannange muleke kutusiikuula nga mmeeme ate bagambe tugendeka eri ati nga nayo nuru anaonuru bagulumatu baduha fauka badi biba bizikiza sibo si nuru twavudde awali essabo eri ebbaati ne tugenda awali ettonotono nga baga awo yadde yadde mutuyamba amasabo atilisiti gabeere eri ku kibira naye emmeeme zeekuba nnyo tuli mu kidaala nga wali ebikkeko kuba abambi naffe tufuna obuzibu haja nogaka ngendeko mu toyireti ogenda ogenda mu toyireti nga naye abantu b'ewammwe nga tebatya baseeka tebakyalako mu mpya zaabwe nga bebakola ebyo Bodies of same phases flock together oba ne baseeka bayimiridde batya kale bayinza okubanga nabo baalemwa batubogerako wano nga twogera ku nnyimbe tugenda okufuluma abantu nga batambula bagenda munabo balemwa abantu sibo baguba ogumugaali ogerokulaga gaseeka nze guli okyereeyo ng'ali ku ggaali gayira nenaafe bagenda bambadde agamba nti ekibonerezo kyaffe tetugenda kubattira ku liiso bajja kifiiringa nga buli kadde tubongera kapya teri kufa nti bawummule wahom abantu b'omuliro nakano kongereko yasitarikhuuna fiiha bagenda kubeera eyo nga bakuba emiranga tebagenda kubeera eyo nti bagenda kuba baseka miranga yasitarikhuuna fiiha bagenda kubeera miranga nga yeyikutte eno neeri miranga myereere naye nga boogera ebigambo bino rabbana mukama waffe akhrijina tufulumye muliro naye kiri bubi amaloboozi ogawulira va kunonga ogategedde atamutegeera ajja mutegeera mu ssaawa envanyuma bajja kubeera ebiseera ebisinga obungi nga bakuba biwoobe yali seeka gundi eyandeetera obuzibu yali jjajja eyatuleetera obuzibu biwoobe rabbana mukama waffe akhrijina na'mal salihan tufulumye tudde ku nsi tukole ebirungi naye tufa akhrijina tujje mmuliro hekiki na'mal salihan tugende tukolere emirimu gye wali oyagala ghaira allazi kunna na'malu sijje giri gye twakola egyatuleetera okuyingira wano mmuliro tugenda kukola giri so si biri giri ogitegedde ate biri
sijolaga tugenda kusiba mizikiti tugenda kushada enyimbe tujazidda mu tujja kudda mauledi twagala genda kukolanga kakubera mizikiti kusoma Qur'ane yo tujje mu naye omuliro gwo watutegekera mukambwe otuzze ku nsi tukolera ebyoyagala naye tufa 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 buli lujja lusinga lunewalwa obubi edduwa y'abomuliro ogiwulidde ey'abomujjana wagiwulidde abomujjana bagambye kwasatu munnya وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب يوم الجنة جوليا دي الله تمويبا زاه eyatuggyeko ennaku n'atwoza inna rabbana mukama waffe la ghafuru musonyi nali simanyi nti nyingira ejjana naye nalemera kuswala n'okusaddaaka bino byonna ebya bakyala aweye aweye naye eswala yo teyampitangako aqimu ssala waatu zaka eswala nezaka ebi olubitadde wali ku mmeeza n'aga nti swala eyimiridde etya nti afunyemu 65 okusaddaaka nti ali mu 7 ayitewo tatunudnaye erimba malaaya tatunudde eyo rabbana mukama waffe la ghafuru oli asonyiwa ate shakuru yeebaza eswala agyebaziza nezaka n'azeebaza n'aga nti agende era olugaye nti genda ntemye butemi n'ogenda osisinkana banno eri abagenzi edda oyisewo otya bulayimu bankugaye nti banga eryeta eswala eswala neziyitawo leeta zaka zaka neyitaanga nti genda gundi nga wali mukyakazi ebyabakazi nti tebabibuuzizza nako weeriraala ali gundi nga wali onywamu ndi nkubuulidde okunywa nanywanga naye ngaeswala tempitako oli ekiri eno singa abantu bategeera swala zaka wamimara zaka nawe yomfikun abantu bateeka okukakasa nti inna rabbana la ghafurun shakurun naye zanyira mu swala ozanyire mu zaka etabu egudde awo toyita toyita okebera eswala nga zaka fala saddaka wala salla awo toyita eswala egenda kufuuka eswala eswala yeswira eri wakati wa katonda n'omuddu we zaka katonda n'omuntu omuntu ne muntu munne kasitookajjuza allah n'omuddu we swala omuddu n'omuddu swira zaka saddaaka basi sooka otereeza ebyo bwowulira biteredde fala saddaka wala swalla omuyiseeko ebintu ebyo olutuusa amangu message si kwekoloobya kuba mulimu abakowu nga abagayira ayagala nnyo okutuukira dairekiti ku ki watermeroni ayagala nga baagi baze dda so kusibaga nimwebaagire waninoonya akambi nga mwagala kusiibuluka ate nekabula mugenda kumenya mmenye oba mugenda kugirumanga ffena ate bwegikubeyiika boniwa batayagala nnyo okubakoloobya jukira ekigambo kino wala yahiiku lmakru sayiu illa bi ahlihi enkwe zonna enkyamu mu busiraamu zirina kuddira bannannyinizo zibagoye so sa ate bali abali ku mazima ontegedde kyekugamba ebifaananyi byemutalina naye ngezezaako okuleetera nti waliwo abaabadde awamu
ngabayina bebagira ki bebagusa gweke bagusha ate baba dite banna chigusa abamune baba duka ko ne baga tujja chigusize eno mu mchigaleyo wachiwa dikamu abalamine baga dijiji nonti checho Allah chiyagamba nti abagira ki abavuruga amazima nzingi no bevurugira chatika tu tuduseko ndi ndire eno nze Allah akbar Ngoba mwagala mujjero atebe mmala ne mujjajala zera abavurugira henadda je muvudde. Eh. Allahu akbar. Atakowa. Atakowa. Oyo oyo Allah muteekawo nga ye wakulagira ko mazima. Kati gowali gaye ndi nafe banga yotumazenga tumukalakata. Teyali dduse mu wantondo. Yali dduse ne Allah mugami tuula wano abantu bakusomereko. Toroza anti atudde ku mirembe. Atebe kinaye takimanyi kimutuuza wano. Usajja watu agambe. Gandi gotula wana bantu bakusomereko. Allah. Abu Zafa hal yanzuruna abantu abo bayina kye balinda. Ekijja ekiri mu yebiraka. Bayina kye balinda illa okujjako mpozi bagambe ndi kye balinda sunnatal awwalin balinda nkola ya Allah jakola. Je yakolanga abantu shoka abakolanga bo ababifula ne badduka ne baddeno befula badduka baddeno ye bayina che balinde ekitali nkola ya Allah je yakolanga ku bantu shoko okubawo Allah nokuru ntibanywele ekijja ekijja kijja enkola ya Allah je yakolanga ku bantu shoko okubawo tiyabiranga ku saidi nchamu yabiranga kusaidi ya mazima nebibiri ko batono ekichamu nga bakirengera bulengezi bwekyevuruga ona badde natadduse ya badde natadduse natadduse natadduseyo neyi abachi nti Allah alagira ko buyinza buwe bwatu ya mutonda falan tajida li sunnati llahi tabidila nti enkola ya Allah tegenda kufuna yajichusha Wow. Allah Allah. Ya kuvuruga bananyini rukwe kubate mate mamune bevuruga bokana bokka. Atena deri. Eyi enkola yi. Bwatu byakolanga abedda. Nabano bagamba, nabana abechanga changa balinda nkole eri. Allah Allah. Iyo kubavurugira mu kintu kyabwe. Walan tajida li sunnati llahi tahwila enkola ya Allah tiri yajichusa tiri yajichusa tiri yajibadala tabidila te badalibwa tahwila te chusibwa yo ya kuvuruga bavuruga mazima abavuruga mazima njya kubavuruga abana wangala bakirabe ko nagabwe Allah Tiataba degu. Gundi ateka tiajizati ya nti. Je ya vaja ze. Tupati tumudemu atazeyo. Tupati tumudemu jatere de. Atate. Aganti. Abagara okuteri ilaba angoberi li. Allah. Walantajida li sunnati Allahi tabidila. Allah. Falantajida li sunnati Allahi tabidila. Walantajida li sunnati Allahi tahwila. Tiri agenda kubadala nkola ya Allah igenda kubawo ate tiri agenda kujichusa iyo kubera nti abasalire amazima enkwe aina kubagiraki kubate matema nizibalia abalinga balingira ningiri nti abazemu nti ajabaddam namwe mu mulindi akomago bobano abali ku kitufu balingira ningiri Ngagandi osi abatawanyo yo ndi ye kiki ndia Allah gwakozesa okulagira ko buyinza bwe nti amazima gaina kubeerawo nabagasekeeterera batyo bwe bajja bwe gajjo bavuruga awalam yasiru fil ardi jabasubudde kutambula ku munsi muno fayanduru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim barabe nkomerero ya baba sokawo yawunzi kangetya kagwanga mukatia yoride abatu suka obatu sobodde kutambula tambuza tambulira mu bitabo bakusomeri ebitabo tambulire muli olabye wakanu bali abatu sokawo ashadda minhum quwwatan ngabaina manya gataina alina
sige gana agafe niwa makana Allahu yujizahu yadibaina manyi chamanyi Allah techali nanga kumulemesa min shay'in tiwalichi inza kumulemesa chamanyi kachibe chifana chitya fisamawati wala fil ardi chibere muguru ba munsi innahu kana aliman qadiran Allah yonna byababulira ababulira nga abimanyi ate aino busobozi okuchuso wenu na deri mwene mwewunya Allah nikati banna okubuwangazi butulabizza bintu ndi ate kati ababaddobo mu ate kati atebe yuzija Allah nti wintu bwenjuza yuza abasalira obukirize nkwe kimanyuli niyo bwo ina mwe myako weza abiri ekitegezo bitegera walau yu'akhidhu Allahu an-nasa singa Allah yali abonereza abantu bima kasabu nga sinzira kubye bakoze mataraka ala dhahriha min dabbatin kunsite yali site ya kunguru kwensite yali lese ko kitambula Allahu akbar dabba dabba ebyo bigere bidabba kunsi kunsite yali leseeko kitambula bameka abaga nti y'omusajja lwaki tafwa atununira obusiraamu atyo okuva mu gyegindi okutuuka mu gyegindi era y'omuyoyo yaga nti ahanze sibonerezanga mmwe bwe mwagala buli muntu alina ajaliye ekiseera kye kye bamuwandiikako tekinnatuuka kakimalirize agira akyabatabangula mulabe obuyinza bwange n'enkweza mmwe wenda muteka unga kaboni da kajuo kula gira kubu yinza abu angene nkweza mwe Allah nzisibo nileza mtu mbotofu mazima gengini aye na ate yonkuru dala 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 singa we walio yende na walito vao singa mbotofu mwusa abamu singa siba zare nga yeye kubira ama inja Allah andi ulwari mazoku indanga mufani mukazi wawo maragara Ani alisigadde kunsi. Allahu akbar. Emirambo bali gisanze nga mu office. Director ne ba madam. Allah. Director yali fudde singa masomero we gali. Baba teacher. Ba teacher na abayizi. Izo somero yere. Kisomero chikalu. Chaga inti singa buli muntu nali mubonereza amangu dalanga yakava kukunjoga. Ensite yali sigaddeko kitambula. Allahu akbar. Eyo aya. Naida inda anta sura. Naba police naba ramuzi bonna singa bafadda. Ofisi zandi sigaddeko. Ate bo bali badde balamu. Ne bakadde babo bandi bandi. Si akubaiti kwali sigadde ku nsi kintu. Allahu akbar. Ekyo bwofumi nkiriza ng'oyina obwongo ng'omuntu omukulu akutegeezezza nti buli ali ku nsi mwononefu. Ayina ekyo musa. Naye olw'okubeera nti oba obwolesezza oba tobwolesezza oli mwononefu. Bali abali mu pulizoni gwe bakwatira mu kituli ate waliyo n'abatalina musango ba Yusufu ewe kitegedde naye buli ali ku nsi mwonoonyi kati lwaki tabavunaana si bwe nkola obw'ensonga buli omu namutemera ekiki kyera kyagaye nti walakini naye sibonererezaawo w'osobereza ki w'ogwiridde mu nsobi si wendetera ekibonerezo teotubonereze yuakhiruhum baterese ila ajali musamma omaliko obudde bw'obwawano obutongole ndyoke nkusomere line up y'ebikolwa byo ate era nkusasulire eno kimu kubanga ebyokola ku nsi tolina naye wano wadde olina fiizi z'abaana okulabira omukazi okusasula wiki kakati ngeri obuwunga gye buweddewo ne fiizi jangu eno twegweko muzeyi kayogedde oluwarabu akitegedde fe twabeeranga mu ddalasa z'abasajja abakulu owuliranga naam labbaika bitandise okuvayo ng'omanya nti yali mwekutte okuleka neseba ne batakwata nobba ne batakwata n'owoza n'osinga ng'ate gwe mukyamu
nkulinze misango gya kuddwa mweno obujulizi bwe wawo obulimba okukwata ddeyo sente omulamuzi n'abango w'olukya nkulinze waliwo okudda mu bintu eno mu bwesimbu bwabyo nga n'ebifaananyi ffetwabyekubira si kamera zammwe ezaali zikolera ku sola n'agamba nti faitha jaa ajaluhom obudde bwo bwe bunaaba buzze obw'okusimbula okuva kuno فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا لِمُرِكِتِغِيرَ أنت الله عبد به يلي ابا ربا الله اكبر كوبا كاميرا yakukwatira munziki za mumwanyi kolwo jakitigira ngo budde butuse nti yali akulaba natoba kusaza talawiya Asaze talawiya tanyanwa mumwanyize waliwo olunaku lwokkakasa nti Allah yali atulaba oba okutegedde olwo lwo ojja kulwako obujulizi nti wallahi wali otulaba anti kamera za nga zikwata jo twasomye twasomye twabadde kuku empisa z'ekisenge naafe okyajjukirayo empisa emu nti gwe ebyo byokujjukiraku otegeererawo naye ate tosobola kunnyonnyola nyoba ya rabbi twakomyewo kitabu ki omulondo twagwogeddeko omusiraamu netugamba tutya naafe tooza akyayinamu ono kyajjukira omulondo omusiraamu twagwogeddeko ki bagiyita wuzo teyakulira mu ddalasa tomunenya bakulira nnyo mumataali bakulira nnyo kati ebintu bino abisangamu obuzibu tayawula kutawaaza tayawula wuzu bisatu ana mu mwenda bisatu ana mu mwenda kansubire nti wetwakomye eggulo ti empisa zetusaana okweyisizamu mu kisenge twagambye tusoma ne kudduwa singa omusajja aba ayagadde genda mu kisenge kye tewaliwo nnyo agamba atya ma hiya alqawanin allati ala zawjati ittibauha hiyala zawjiha ge galiwo amateeka agafuga omukazi galina okugoberera mu bufumbo bwe ku saidi ya bbaawe aljawab al akhlaq allati ala zawja ittibauha empisa omukyala zalina okugoberera